Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Essaala Bikira Maria gy'ateesammula. Ayi Maria kabaka wange mmange, nze neeyanjulira gy'oli nga sirina kyendekayo, ate nkusingira omusingo gw'okwagala kwange. Nkusingira leero amaaso gange, amatu gange, akamwa kange, omwoyo gwange, nange nkwekwasa nze n'omulamba. Ayi mmange omulungi, bw'olaba neerimbise ku ggwe, naawe nkuuma, nzibira ng'awo omuddu wo ku bo baana ba Katonda. Bambi mbalamusaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe era mulokozi waffe Yesu Kristo. Mu nnyonyi yaffe eya wiiki eno, obudde buli ku ludda lwo. Obudde buli ku ludda lwo. Muli mpulira nkakasa nga mmwe nange bambi tubaddeko mu mbeera mwe tulabira ng'aboonoonye oba abafiiriddwa obudde. Nobeera mu bufumbo ne butakola, n'ogamba nti kale emyaka gyange egyo gyanfa ki? N'olwalira emyaka muli n'ogamba nti kale obudde bwange obwe namala nga ndi wansi ndi ku kitanda. N'embeera endala nnyingi nnyo z'oyinza okuba ng'oyiseemu oba zibakuyisizzaamu. Muli ng'ogamba nti kale obudde bwange obwo bwonna bwe bannyonoonera oba bwe nayonoona. Ebyo byonna ng'obitadde wabbali mu kitabo kya Yoweeri oba Joel, Omukama agamba nti ndibaddizaawo bye mwafiirwa ebyaliibwa ebibinja by'enzige ez'eggye eddene ez'abalumba. Kitera okwogerwa nti obudde obugenze tosobola kubuzzaawo. Eyo enjogera yaffe eya bulijjo nti obudde obugenze tosobola kubuzzaawo. Ekyo kituufu nnyo mu buyinza ne mu ntegeera y'omwana w'omuntu oba ey'abantu, naye mu buyinza ne mu maanyi ga Katonda, obudde obugenze asobola okubuzzaawo n'okubusasula. Mu maanyi ge asobola okuddizaawo byonna bye wafiirwa mu myaka egyayita n'okwewuunya ne weewuunya. Ayinza obutazza byayita byennyini nga bwe byali, wabula n'addira ebiseera bye ebijja n'abikuweeramu essanyu, ebirungi, omukisa, eddembe, ne bikwerabiza okubonaabona amaziga n'ennaku bye wayitamu. Bw'atyo asobola okukikolera ddala Mukama waffe. Tagenda kuwonya buwonya bulwadde obwo, wabula n'emyaka gye wamala ng'omira eddagala era ng'olumwa ajja gisasula. Era oyo ye Katonda gwe njogerako. Tagenda kukunyiga bunyizi biwundu eyali omwagalwa oba yakutuusaako, wabula agenda kuwa omwagalwa agenda okwerabiza ennaku yonna oli gye yakuyisaamu. Agenda kikola, agenda kukikola obeere nga atayitangako na mu nnaku eyo. In other words, as the word of God says, your latter days will be better than the former. Okumanya Katonda waffe mulungi n'obudde oba emyaka gwe wennyini gye wayonoona mwetegefu okugikuddiza kasita omwesiga. Mu kitabo kyekimu ekya Yoweeri oba Joel, abantu baalimanga ebimera byabwe ne bikula bulungi. Baba boolekedde okungula, ebibinja by'enzige ne biyiika mu nnimiro zaabwe ne birya buli kimera kyonna mpaka omusiri okuggwaawo. Kino kyamalaamu maanyi. Omwaka ogwaddako baagamba nti newaakubadde twafiirwa, ebimera byaffe byonna byasaanawo, naye era Omukama yatuyisa mu mwaka ogwo nga tuli balamu era ng'atulabirira. Baddamu era ne basimba ebirala, era ne kibanga omwaka ogwali gwaggwa bwe gwali. Bambi kino kyagenda mu maaso emyaka 4 beddu nga buli mulundi enzige zibakola kyekimu. Baatuuka ku sseeri gamba nti ye tufaaki
kubeera ne tunasiga situgenda kufunamu, tugenda kufiirwa bufiirwa. Kino kyennyini kumpi kyekibaawo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo mikwano gyange. Gwe nga waggwamu dda amaanyi kuba olaba ne bw'okola era osiraana busiraanyi. Father, nze byonna bivaako kuba buli ajja mu bulamu bwange taba siriyasi, bannumya bulimya mutima. Father, nze ne bwe nsoma era mmanyi ebinaavaamu, okugwa nakumanyiira. Munnange Father, nze gw'olaba nkola obuteebalira ku mulimu, naye tebanyegenya wadde ku ky'okunkuza. Bakuza balala. Father, byonna mbikoze. Bakuza balala, nze tebanyega kukunkuza. Mu bufunze ekyo kye bayita okulima, naye ng'ebimera byo bikanya kuliibwa nzige. Obudde ng'Abayisirayiri batendewaliddwa era baweddemu amaanyi baaba, laba Katonda bw'abasaasira n'abaanukula ng'ayita mu mulanzi Yoweri oba Joel gwe yabasindikira. Yabagamba nti byonna bye muyiseemu mbimanyi, amaziga ge mukaabye ngalabye, n'olw'ensonga eyo sigenda kubawa makungula mangi mu sizoni eno, wabula ngenda okubawa amakungula gonna ge mwafiirwa emyaka 4 egiyise. Oh, may I say this again? Ng'ayita mu mulanzi Yoweri, yabagamba nti byonna bye muyiseemu mbimanyi era mbadde mbiraba, amaziga ge mukaabye nago ngalabye, n'olw'ensonga eyo sigenda kubawa makungula mangi mu sizoni eno, wabula ngenda n'okubawa amakungula gonna ge mwafiirwa emyaka 4 egiyise. Oh, I love the way how the Lord handles the situations of those who believe and trust in him. Oh my God. Oyo ye Katonda gwe njogerako mikwano gyange mu munyenye eno. Mwesige bwesizi, emyaka gye wafiirwa ne bye wafiirwamu agenda kubikuddiza. Kino nsaba okiwulire bulungi mukwano gwange. Katonda likodizi zonna abadde azikuuma, eza byonna by'oyiseemu ne bye bakuyisizaamu, likodizi zonna abadde azirina era abadde azikuuma. Azirina zonna nga bw'obadde omwesigwa gy'ali ne bw'obadde mu muyaga. Likodi azirina nga bw'osigadde ng'omunoonya wakati mu kujeregebwa n'okusekererwa. Likodi zazirina wakati mu maziga amangi bw'osigadde ng'omutendereza era ng'omusinza. Likodi zazirina ne bwe wayimirira ku ndagaano ze n'owuuba ekitala kyo naye ne wataba nkyukakyuka, yali abiraba era likodi zazirina, yali alaba. Ne bwe wayita mu muliro n'osigala ng'oyita linnya lye, likodi zazirina. Ne bwe kyakuyitirirako ne baagala okutwala mu kweraguza n'ogaana, byonna yali abiraba. Likodi zonna ezo azirina mu bujjuvu bwazo. Kino kankyogere n'okuyimirira nga nnyimiridde. Mukwano gwange tofaayo, sigala ku Mukama. Tagenda bugenzi kola ku ebyo by'ataakolako mu budde obwo, wabula agenda kusasula emyaka gyonna gy'obadde olowooza nti wafiirwa. Nze Father Martin Semanda nga Yoweri oba Joel omulanzi nkiranga era kigenda kutuukirira mu linnya lya Mukama wange era mulokozi wange Yesu Kristo. Ogenda kufuna ebibala eby'emyaka gyonna gy'omaze ku maviivi nga weegayirira era nga weesiga Omukama. Munnange omulaba ayinza okulowooza nti bye walina okufuna yabikubbako, nti byakusuba. But let me tell you something, my friend. Our God has the final say.
He is going to restore everything and you are going to feel more fulfilled than you have ever felt. Nange nina omukyala gwe mmanyi. Yasisinkana munne ne baagalana bambi. Emyaka bwe gyagenda gitambula baatandika okufuna obutakkaanya n'okutabukatabuka buli olukedde. Wakati mu mbeera eyo baali bafunye abaana babiri be baafunira mu mbeera eyo. Bambi yalwana nnyo okulaba nti akuuma obufumbo bwabwe kuba omwami we ye yali amwagala. Naye era newakubadde yagezaako nga bw'asobola baba byamala ne bigaana. Baba baweza emyaka 10 nga bali bonna wakati mu kutoba okwo. Byagaanira ddala era ne baawukana. Omukyala kyamukola bubi era kyamuluma nnyo kubanga bwe nabagambye yali ayagala nnyo omusajja ono. Newakubadde kirabika si bwe gwali ku ludda lw'omusajja. Ebyo nango bitadde wabbali yalumwa nnyo olw'obudde. Obudde bw'emyaka 10 bwe yali amumalidde, bwe yali amwonoonedde. Bambi kyamuluma nnyo. Omukyala ono yali mwegayirizi nnyo era nga muweereza mu ekereziya. Embeera eno bwe yatuukawo yali n'ebyokuweereza kumpi bimutamye ng'alabira ddala naye kye yakola olw'enneema ya Katonda n'akyusa narrative. Yadda mpolampola engulu n'addamu okwegayirira n'amaanyi n'atandika okusiima Katonda n'akyusa enkola n'atandika okusiima Katonda olw'ebirungi bye yafuna ng'ali ne munnooli eyamulekawo ng'abaana, ekirabo ky'abaana n'ebirala. N'atandika okwebaza Omukama olwa ebirungi bye yafunamu ng'ali n'omwami oli. Mu kifo ky'okulowooza ku bibi n'amaziga ge yamukaabya ye n'akyusa ebintu. Mu bufunze yadda mu layini era n'essanyu lye ne lidda bulungi. Essanyu lye ne lidda bulungi. Kiringa yakitadda n'okusonyiwa n'asonyiwa. Nga wayise emyaka 3 laba bw'asisinkana omusajja eyalaga nti amwagala ebya serious. Yamuwa mukisa n'obudde ne boogera ne bategeeragana era ne bakkaanya. Bakwatagana bulungi nnyo era agenda okunyumiza bino nga musanyufu ebyensusu. Era n'agamba nti Father, nze mu bulamu bwange siwulirangako bulungi bwe nti nga bwe mpulira nga ndi n'omwami ono. Era nali simanyi nti omusajja asobola okwagala n'okuwa ekitiibwa omukyala ng'omwami wange ono bw'akola. Father, I'm extremely so happy. Sigenda kunyumya mboozi eno giwanvuye kusukkaawo. Naye mazima natunuulira omukyalo oli nga buli kigambo ekimuvaamu agulumiza Katonda era nga byonna bujulizi bwereere. Lwaki mbanyumiza ku mukyalo oyo? Kuba ekyo kye bayita Katonda okusangula amaziga n'akuwa essanyu lyonna lye wafiirwa myaka gye wali olowooza nti wagifiirwa oba gyakusala. Hear this. God knows how to make up for what should have been yours. God knows how to make up for what should have been yours. Just because it hasn't happened doesn't mean that it will not happen. Enzige zisobola okuba nga zaali ebimera byo naye buli kimu kigenda kuddizibwa ate mu bungi obusinga ne bwalifunye luli. In brief, everything in the name of Jesus is coming back in an overflow measure. Just trust the Lord. Nanga Abayisirayiri baali mbowaŋŋanguse emyaka mingi ne wakati mu kunyigirizibwa kwe bayitangamu basigalanga bakola bambi kye basobola kyonna okulaba nti babaawo. Kino nsaba oleme kukyerabiranga mukwano gwange. Amaziga g'abaana ba Katonda abanyigirizibwa tegayiikirangako bwereere.
buli ekigenda mu maaso nga bakunyigiriza era nga bakuyisa obubi, Katonda aba akiraba era ng'agoberera. Mu Exodus oba ekitabo ky'amalamaga tulaba Katonda ng'agamba nti mpulidde okulaajana n'okukaaba kw'abantu bange era nzika wansi okubataasa n'okubayamba. Mu bufunze yali ali mu kugamba nti ekimala kimala, enough is enough, abaana bange kye bayiseemu kimala. Obudde bugenda kutuuka ate ng'era bwatuuse dda Omukama agambe nti ekimala kimala, mwana wange, kati nzize okutaasa okulwanirira matini gwandeese ku luno. Oh my God. And when that time comes, even when all cosmic dark powers are gathered together, they can't stop again. They can't stand against God. They can't stand against our God. Falaawo n'abantu be baalina amagye, ebyokulwanyisa ebya buli ngeri nga babirina, naye nga Abayisirayiri baabuwe tebalina ke balina. Mark this clearly, my friend. God is not limited by what you don't have, by who is against you, how long you've struggled, how serious your sickness is. He is not limited. Nothing can stand against our God. When he comes down to deliver you, all the forces of darkness gathered together cannot stop him. So don't focus on how big your obstacles are. Focus on how big your God is. Ebigambo byennyini bye yagamba Abayisirayiri byaŋŋambye mbagambe leero mu nnyenye ya wiiki eno nti mpulidde okukaaba kw'abaana bange, nti Father Martin ŋŋambira langa ebigambo bino nti mpulidde okukaaba kw'abaana bange era nzika wansi okubataasa. Baŋŋambye mbibagambe, kiri eriggwa okubitwala mu linnya lya Yesu. Singa mbadde ggwe wano wennyingirira mu ssaala ne mukwasa ekyo ekikutte n'eyo embeera ennemeredde ne mukaabirira munnange nga bw'akka asookera ewange mu wiiki eno ya Trinita, asookera ewange. Omukama ng'asse yatandika okusindika ebibonerezo kimu ku kimu eri Falaawo asobole okuta abaana be. Nkakasa bo baali ebyokuva mbusibe baabivaako dda era nga beematiza nti eyo embeera yaabwe ya lubeerera. Nabagambye dda nti Omukama takoma bukomi kujja mu mbeera, wabula akusasula byonna ebyalina okuba ebibyo mu myaka gyonna gy'obadde olowooza nti wagifiirwa oba gyakusala. Obudde nga butuuse, Falaawo ng'agonza okuta Abayisirayiri, laba Omukama bw'abawa ne feiva mu maaso g'abalabe baabwe. Mu nsi gye baali ng'abaddu, abalabe baafuna omutima ogwewuunyisa Abayisirayiri. Bwe baali basimbula, baabawa zaabu ne ffeeza ebiyitirivu ennyo, nabo bennyini ne kibayitirirako. Awo nno Katonda yali mu kubasasula byonna bye baalina okufuna emyaka gye baali bamaze mu buwaŋŋanguse. Mukwano gwange, atannafa teyeevuma ggwanga. Omukama ng'akyakuwadde obulamu, ogenda kulaba ku by'otolootangako, kuba buli likodi ya byonna bye walina okufuna agirina. Gwe nkolera ekintu eki kimu kyokka, eki amaaso togamujjangako, era kakasa nti mu buli mbeera asigala nga ye Mukama. In summary, God is going to make you accomplish more in less time. Obedda kyentegeeza ekyo. He's going to make you accomplish and receive more in less time. Bino tinze emyaka gingenzeeko tobiddamu, kubanga oyo gwe weesiga ye nannyini biseera n'obudde. He's a God beyond time and space. Alina amaanyi, obuyinza
n'obusobozi ku myaka gy'olina okuwa byonna by'osuubira nti waali bifunye emyaka egyayita. Oba nkidde mu lulimi kisimanyi ngambye alina amaanyi obuyinza n'obusobozi ku myaka gy'olina kati okukuwa byonna by'osuubira nti waali bifunye mu myaka egyayita. His other name is a God of impossibilities. Ebyo nze naawe bigenda kututuukako mu linnya lya Yesu. Olwo nno tuleekaanire waggulu nga tugulumiza Katonda waffe olw'ebyamaanyi by'agenda okukola mu bulamu bwaffe. Mukama abeere nammwe mikwano gyange. Mukama abawe omukisa bannange mwenna abakuume. Tunuulizenga bulijjo amaaso ge amakakkamu bambi abasaasire. Mu wiiki eno Taata oyo akyukire gye muli abawe emirembe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu Paati ne Mwana ne Mwoyo Omutuukirivu bambi gubakeko gubakuume gubasigaleko kati n'ennaku zonna ez'obulamu bwammwe. Keep in mind that good things happen when God mixes with mind.